Olunaku lw'eggulo amawulire gayitinga nnyo ku mikutu egy'enjawulo nga galaga ng'amasomo ag'enjo bwe gaasazibwamu edda mu ssettendekero kyonga ng'ate gakyasomesa mu ssettendekero ez'awano mu ggwanga oli makere n'amalala mangi okusinza ku kitongo ky'ebyenjigiza ebyawaggulu mu ggwanga kiwettendekero basettendekero emyaka etaano ku ssomo lya diguli ne diploma wabula n'emyaka kkumi ku PhD nga buvunaanyizibwa bwa kitongole wamu ne ssettendekero okulaba nga bazza obuggya amasomo gano kati bannabyanjigiriza obuziba butadde ku minisitule y'ebyenjigiriza nadde ekitongole ky'ebyenjigiriza ebyawaggulu ekya National Council for Higher Education obutakola kimala kulundula amasomo gano ate nga buvunaanyizibwa bwabwe. Yunivasite ezimu nzikoleramu ninga tugenda okuzaako quality manager oba quality director owa yunivasite nga gamba eno program ya fitness tap yino kweri baazikola ki baza accrediting aziri up to date zana ku expiring nga ne bali bakyalina ebikadde ebyedda ebifiiriza abantu baffe era butegendereza byokwetera abantu bangi organization nyingi okuwawaabirwa kubanga omuntu omuntu osinga mu ngeri nga bw'etyo akwatibwa obusungu so mbadde nsaba nti tuleme kutwaku leve eyo buli mwaka oli mulimu gwe gwalina okukola agukole mu ngeri egwanidde tugende mu maaso funa obuyunike wetutandika okulaba nga ebitongole ebirondoozi by'ebyenjigiriza n'omutindo webiri mu ggwanga era bisasulwa ensimbi era biyina ne budget naye nga yunivasite zigenda mu maaso n'okusomesa koosi obaoliawo ezaavaako edda obwetaavu bw'ebyo abantu abayivu bye boogerako bye baalyetaaza okusobola okubeera nti bavuganya mu katale k'emirimu mu nsi yonna kyokka yo minisita ebyenjigiriza byawaggu John Kristo Muyingo ku lukoma lw'essimu ategeeza nga bwe bagenda okusisinkana essettendekero ezoogerwako olubalabe ng'ensonga eno egonjoolebwa kyonna kyonna ekisoboka kigenda kukolebwa okulaba ng'abaana bafaayo mu yunivasitiz ezo ezalabise mu mawulire jjo kati National Council kwatugenda kukwatagana ne yunivasitiz ezo okulaba nti omwana tafiirwa era njagala kusaba abazadde njagala kusaba abayizi mbeere bakkakkamu National Council for Higher Education ne yunivasitiz ensonga eno tugenda kukikolako kati tugenda kukikwata n'amaanyi mangi munnamateeka Naluka Luyimba asaasira abazadde wamu n'abayizi abayinza okuba nga bali mu buzibu okutwala amasettendekero gaabwe wamu n'ekitongole ky'ebyenjigiriza ebyawaggulu mu mbuga z'amateeka olubafuna obwenkanya ebitakkirizibwa ku mutindo gw'ensi ng'alumiziddwa olw'ekikolwa ekyo alina ebbeetu okuwawaabira yunivasite eyabimusomesa alina n'ebbeetu okuwawaabira ne National Council for Higher Education singa aba alabye nti ye yalagajjala wabaddewo okutya eri abamu ku bantu nga bagamba nti empapula zaabwe ez'obuyigiriza tezikyalina makulu ng'era baagala kuzisuula wabula Nalukola bawadde gaabwa obutagezaako kukikola okutuuka ng'amatendekero gaabwe ge gakibakakasizza kyokka omusomesa omutendeke ku ssettendekero ya St. Lawrence Azzakato Musange agamba nti amasomo agamu gali mu mateeka wabula obuzibu buli ku mutimbagano gw'ekitongole ky'ebyenjigiriza ebyawaggulu okutandika kutereeza mukutu gwabwe ate ng'ebweru gwe bakulembeza naye nga puroguraamu zonna yunivasite ezisinga zezisomesa abaana zikkirizibwa bulungi nnyo zikkirizibwa bulungi nnyo okusomesebwa era abaana babasobola okwapugradinga mu nsi yonna gye baba bali naye obuzibuka bwavudde mu ki kwapudeetinga webusayiti ya National Council asadu kirabira nga yakulya ekibiina ekitaba amasomo g'obwannannyi wamu ne bannabyanjigiriza abalala balaze okuteerwa ebisaba byenjigiriza by'eggwanga eby'omu maaso bwe tunaaba tetukoze ekyo n'okuteekawo okunoonyereza okwannamaddala tugenda kwesanga nga mu myaka etaano tewakyaliwo muntu afuluma mu Uganda na biwandiiko ng'akkirizibwa tewakyaliwo muntu afuluma mu Uganda ng'asobola okugenda okukolera ebweru wa Uganda n'avuganya n'abantu abalala abafudde mu mawanga mu Africa ne East Africa. Haruna Luwangula, Delta TV, Amasokolomu.